kubanga wiki ya mazalibwa ga Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So tuwulire emirembe n'essanyu nti omwana Yesu agenda kuzaalibwa. Mukama yeebazibwe. So nate tukomye ku kyoto kyaffe nga bulijjo titubeera mu kifo kino essaawa bbiri nga tukabirira Mukama. Amiina. Tukereyemuko naye mu maaso ga Mukama biba birungi byonna weewaawo. So tuddiza Mukama ekitiibwa n'ettendo era njagala nnyo okwebaza Mukama ku lw'obulamu bwammwe mwenna. Yeebazibwe oyo Katonda atuwadde obulamu atukumye na kakano nga tukyali balamu. Era nebaza Mukama okuba nti abawadde ekisa okwekumira ku mukutu guno ne mbeerako ne tusaba wamu nange ne tuyimusa ekitiibwa kya Katonda. Tugambangako ffezzadde lya Yakobo kumunoonyeza bwereere. Mukama yeebazibwe. Katonda waffe ayina ensonga lwaki awalula emmeeme zaffe n'atuleeta mu maaso ge. Ayina w'ayagala tutuuke. Mukama yeebazibwe. Era n'olwali tugenda kusaba. Yogera n'emmeeme yo nti mmeeme yange njagala weeteeketeeke mutima gwo gweyeri Mukama. Mukama yeebazibwe. Tugenda kukabirya Katonda n'ekiro ky'olwaleero. Era kansooke mbeeyanjulire. Nze Sara Sserunjogi. Ndi mukyala mufumbo. Neebaza Mukama olw'ekisa kyampadde. Neebaza Mukama ne ku lw'omwami wange ne ku lwa famire yange abaana bange. Njagala okutumirako mwenna mwenna abandaba era abampuliriza mu mawanga eyo gye musinziira gye mubeera. Mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Era neebaza nnyo Mukama ne ku lw'abasumba baffe abansumba mu kifo kino. Musumba Josh Kisakye ne musumba Matov Isaac ne famire yaabwe. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda ku lw'abasumba abo. Batukozeemu omulimu nga ffe abaweereza. Mukama yeebazibwe. Ndi muweereza mu kifo kino. Ekyo nkyebaliza nnyo Mukama. Era sisobola kwenyumiriza ku bwange. Neenyumiriza mu Katonda oyo ambeezaawo n'ampanirira n'ampa ekisa okuyimirira mu masekkati gammwe. Mukama yeebazibwe. So sinziira wano mu ggwanga erya Take mu kkanisa bagiyita Big God Revival Ministry wane Take mu Istanbul. Mukama yeebazibwe. Tukomeona te ku kyoto kyaffe. Kyoto ky'abawanguzi. Kyoto kyabo abawulira nti bakooye embeera. Mukama yeebazibwe. Obwakabaka bwa Katonda bulwanyisibwa n'amaanyi era abamanyi be babutwala. Kaakati mulokole gwe wenna ndabeera mpuliriza. Weggyeemu obunafu. Weggyeemu obugayaavu. Mukama yeebazibwe. Oleke kulindanga bulinzi kudumira budumizi. Naye okusaba kubeerenga your breakfast, your lunch food, your evening food. Kwegamba okusaba kukubeerere byonna. Mukama yeebazibwe. Nga tokola kintu kirala kyonna nga tokulembeza kusaba. Amiina. Tuli mu wiiki ey'amazaalibwa ga Yesu Kristo. Tuli mu biro eby'okumalako omwaka. Ebiro abantu mwe bakutukira, mwe bafiira accident mwe zibeerera ennyingi. Ebiro mwe basitulira ebyoto. Ebiro mwe bagolokoseza amagombe. Mukama yeebazibwe.
na yenga ati tuina okuyimirira gwategedde amazima gwafunye okubikulirwa n'oyimirira n'osaba ku lw'obulamu bwo ne ku lw'abalala mukama yeebazibwe olwaleero nzizeeyo n'obugambo butono nga njagala kwogerako kwagala kuba wiiki eno ya Thanksgiving mukama yeebazibwe eno wiiki ya kugaba oba oli otya oba oli wa dini ki oba oli musiraamu oba oli mukatuliki oba oli mulokole oba oli mprotestant eno wiiki ya kugaba mukama yeebazibwe wiiki ya kugaba kugabira ku munno mukama yeebazibwe ngenda kwogera kwagala katono tuyingire mu kusaba mukama yeebazibwe tugenda kubaako betugabira gwalina owe munna atalina mukama yeebazibwe tujjemu obukodo tujjemu okweyagaliza ffe nga ffe mukama yeebazibwe tubeereko n'omutima ogulowooza ku balala ogambe nti naye bannange ndi ku nkoko ndya naye ate omwana wa gundi amaka ga gundi ddala bafunye ku kyokulya ekifaanagana bwe kiti mukama yeebazibwe nze ndi wano e Bulaaya naye enkoko kati wano enkoko twagifuula mukene twagifuula bijanjaalo twagifuula supu kwegamba sima ekyenyinza kugamba tulidde enkoko ne tuwulira ng'etutuuse ne tuwulira nga twegomba ku mmere y'e Kampala etali nnyangu ya kugifuna naye buli bwe ndya ne ŋŋamba naye ddala ddala kino kano kendiddeko abaana bange ddala bakafuna bo nga bo oluusi nga bw'oba ofunye obusobozi n'ogamba zino sente abaana bange bakole ki babaguliremu ekyokulya babagulire nabo ku nkoko mukama yeebazibwe kati kyekitukakatako wiiki eno wiiki ya kugaba muntu abeerawo ng'amaze omwaka mulamba talyanga ku nkoko talyanga ku ttooke talyanga ku nnyama bambi ng'alindiridde Christmas ng'atereka akasente n'akakana akasente kankatereka n'abeera ka Christmas omulate n'atazifuna zaatereka ezinaamuyisawo ku Christmas naye Katonda akugambye bano okwagala mukama yeebazibwe tugende mu kyawandiikibwa kuba obudde bugenze tulina obudde butono njagala tugende mu kyawandiikibwa katusooke tukisabire ne Katonda anaatuwa omukisa Katonda omwesigwa Katonda nnyini buyinza mukama tukugulumiza n'ekiro kino ekyolwaliro tusebo tukuwa ekitiibwa n'amatendo mukama tukwebaza nate Katonda wange kubanga neno wiki mukama ogitutuusizaamu nga tukyali balamu Katonda affe era tusaba ogitumazeeko mukama nga tuli balamu n'omwaka ogutumazeeko nga tuli balamu n'ogujja era nago taata tugulabiremu obulungi bwo tubeere era balamu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era laba kabaka wa bakabaka kitange tuze masogo mukama n'ekigambo kino Katonda wange nsabye okiwa amaanyi okifukirire Katonda wange kigwe ku ttaka ejjimu kiginyumuke kabaka wa bakabaka kitange eryo yenna agenda okiwuliriza n'oyo yenna mukama agenda Katonda wange okukireceivinga kikole amakulu taata ery'obulamu bwe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsaba okke munda munze mukama Katonda wange nkozese ng'omuzindaalo mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mpe ebigambo eby'okwogera Katonda wange teeka ebigambo eby'omuwendo ku lulimi lwange mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nga bwe kiri nti taata eno wiiki ya kugaba leka kabaka abakabaka wabeerewo ekisa Katonda wange ekizza okussa obwongo bwaffe mukama tujjukire nti waliwo abeetaaga okwagala kwaffe mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye nituddamu nti amiina amiina Yesu yeebazibwe kaakano ekyawandiikibwa kyaffe kiri mu
Abakolinso ekisooka essuula ya 13 olunyiriri lwa 4 ngenda dugenda ko katono duwanvu nnyo naye ngenda kusoma katono olw'obudde just kyenjagala nti tutegeere oba amakulu ge gomulamwa guno tuli kwagala mukama yeebazibwe ngenda kiyisambu isamaaso okujjukizo yenna nti eno wiki gye tulimu ya kugaba oba oli musiraamu oba oli ki oba ki wiki ya kugaba mukama yeebazibwe so tugenda kusoma 13:4 okwagala kugumiinkiriza kulina ekisa okwagala tekuba na bujja okwagala tekwekulumbaza tekwegulumiza mukama yeebazibwe tulaba wano nti okwagala kugumiinkiriza era kulina ekisa mukama yeebazibwe era tekuba na bujja okwagala mukama yeebazibwe abooluganda tubeere n'okwagala okwaddala tujjewo okwagala kuno n'osekera omuntu naye nga munda mu mutima gwo okimanyidde ddala nti omuntu tomwagala n'otuuka ne mu kiseera kibagambira nti bannange olunaku lwaleero lwa kugaba olw'okuba bakugambye nti gundi oyo gw'oba owa ekirabo n'okwata ekintu ky'owulira nti toyagala n'okiwa munno tugeze ng'ekiteeteeyi wakikoowadda kiyulise n'okuyulika oba nga tuwagikoowadda yonna eweddeko ssuula eyulise n'okuyulika n'ogikwata n'ogiwa munno mukama yeebazibwe ddala twebuuze munda muli ffe ng'abalabi oba ne gw'okiwadde oba omuntu oyo omuwadde ekintu ng'oyagala oba oba okimuwadde kumweggyako mukama yeebazibwe okwagala kulina ekisa mukama yeebazibwe omuntu oyo ogenda omuwa ekintu oba osoose mulumirirwa oba osoose kubeera na kisa gy'ali n'ogamba gundi ono bambi tayina ngatto omwana ono tayina ngatto z'asomeramu tayina ngatto z'asabiramu tayina lugoye lwaweererezaamu obugoye bwonna bwayambala bubwo bulengere n'obeera n'ekisa muli munda n'ogamba nti aa gundi ono kankole kikamuwa ekintu naye buli bw'oligaba ekintu nga weemulugunya egenda kubeera saddaaka nfu mu maaso ga mukama era omuntu afaanagana bw'atyo ng'owaayo ekintu nga weemulugunya gwe totawaananga ekintu kyo kyesigalize oba kisuule kasasiro mukama yeebazibwe katonda waffe atugumiinkiriza mu bintu bingi katonda waffe atwagadde awatali bukwakkulizo nti ne bwe tumusobya naye ne tukomawo mu maaso ge n'omugamba nti taata ntemudde omuntu naye nsaba onsonyiwe bambi n'akusonyiwa kati gwe oli muntu wannabaki atasobola kubeera na kwagala atasobola kwekuba munda mu mutima gwo n'ogamba nti bannange kino kyenkola tekijja si kya bwa katonda kuba bannaye ne bwe baba bakuloga era ogira n'odda engulu bw'oti ak'obuntu ne kakomawo n'ogamba nti mpozi navumye gundi olw'okuba nabadde muwalanira kino na kino na kino kali kagira ne kakola ki ne kakomawo abooluganda tubeere n'okwagala okutaliimu kwekulumbaza okutaliimu kugamba nti oyo gundi yantama sisobola kuyita waayita mukama yeebazibwe okumanya nga bw'oba oyagala okulaba omuntu nti takwagala siŋŋaana abantu ng'abadde banyumya ojja mmulaba bw'ona abasiŋŋaana nga babadde banyumya n'obasiŋŋaana mu mboozi yaabwe era oli ajja kuzingako emimwa asirike busirisi mukama yeebazibwe kati kwe kwagala okwo kwenjogerako abantu tuveemu obukuusa tuveemu obukyayi munda mitima gyaffe
Mukama yebazibwe. Goto inza kunga mati yinzo kunyigo kusinga Yesu Kristo. Abantu abamu komerida. Na inga na iya baso nyua. Bina ebintu bigenda tutuwaza mugeyena. Tetujja kuyingira guru awatali kuagala. Tetujja kuyingira guru. Mukama yebazibwe. Ate na walina. Noyagala akako ke kukuli de inga gwe. Ogamenti kano kangi. Ngato gabieko. Era mukama tajja gazi yansalozo. Bible egambe meme gabagaba. Ye meme egejja. Mukama yebazibwe. Gwe uliwo kukulira akakonti kano kangi. Kano ka makagange. Kano ka abana bange. Mukama tajja gazi yansalozo. Nebo olikola. Mukama yebazibwe. Buli mola waluwa abantu agenda bagati ah mama alina ddala yayongerwako nenga kituufu lwaki mulimu abagagga abamu abalina ekyama ate sina bagagga bukka kino tekikakata kuba nti mugagga tekikakata kuba nti oli oyina kubeera ng'oyina nnyo olyokogabe. Mukama yebazibwe. Omukyali yayina pesa liyakwata n'awaayo yali ayina nnyo naye mukama yamulaba. Osobola kwata akantu akatono kulaba. Oli mukulya mmere. Omwana najja nakwesimba maaso. N'ogamba akaana akusijja kawa mmere. N'okagoba genda eri gwe kaana gwe tontunuulira. Mukama yebazibwe. N'okagoba eri. N'osingana omwana akaaba. Ng'omulaba ddala akaaba njala. N'omuga mwana gwe sirika genda mu kitanda genda wibake. Mukama yebazibwe. Ningo yene ka biskuiti mu nsawo kusokola omuwa. Mukama yebazibwe. Kwe kwagala okwo Yesu Kristo kwatwagaza tubeere n'okwagala okwagala okutuufu okwagala okwaddala kubanga ne Katonda afa twagala. Tugena ne tugwa mbuzibu, ne tugwa mumbeera, ne tukaaba, naalumwa nnyo. Naye abaana b'abantu, tetutegedde mutango Yesu gwe yasasula. Tetutegedde Katonda waffe, nti naye olunaku lwakya lumu ne bamukomerera ku musaalaba. N'asonyiwa abantu abamukomerera ku musaalaba. Kale tubeere n'okwagala bambi. Oli ne bw'aba yadde yakunyiiza atya. Bambi musonywe. At least for this week musonywe. Bobo chuhulia nga tochisokola. Saba mukama akuwe chisa. Mukama yebazibwe. Ngamba gwe mukyala gwe. Saba chisosonywe omwami wo. Mukama yebazibwe. Musumba tomo aina ebintu bibimbi atera okusomesa. Tumusajja akomye uyesize lipstick. Musajja akomye bamuletedde mu kigaali kya wilibala nywedde omwenge na tunula atya. Mukwate muddaabirize. Bale ebibala ebyokwagala. Kama yebazibwe. Kubanga bino challenges zino zitera nnyo okusiŋŋaanibwa mu bakyala. Nnyo. Musajja n'akutabangula omutima musiŋŋaanye n'omukazi omulala. Akugambye ebigambo bikuddeko waya. N'abigambira wakati mu kusaba n'okusiiba n'owulira nga ddala otabangusa omutima. Naye mukwano gwange weekuŋŋaanyanga mangu. N'osaba ekisa kya Katonda. N'ogamba mukama nnyamba. Nnyamba mbale ebibala. N'osaba ekisa. Bw'oba musabi n'oyingira mu Bayibuli. Mukama n'akunyweza. Mukama yebazibwe. Bakyala tuyita mbingi. Naye bwabaawo okwagala. Bwoba n'okwagala. Ebintu obiraba nga bya butaliimu. Mukama yebazibwe. So, tutandikeko okwezza emmeeme zaffe. Wabale talina kwagala. Saba mukama akuwe ekisa. Oyagale. Oyagale mukwano gwe yakunyiza. Oyagale omwami w'oyo. Eyakusobya.
eyataba angulu omutima gwo nagukosa naguleta kevi wundu olia okaba wejju soga matisinga saingira bufumbo buno kama yebazibwe katonda kuwe kisabambi oyakalu omwami wo mumbera aki mumbera yuna nawo mukyala nawo omwami oyakale mukyala wo mumbera aki mbera aki kubanga okwagala kuguminkiriza tekwe kulumbaza kuba nekisa bingi nyo wanura kuba saga debbi kolachi beyongerayo tujja beyongera tubisomeko wikejja engeri je tuli nti tuli mu wiki ya kitaffe agenda kuzaalibwa mukama yebazibwe tekwe kulumbaza tekwe gulumiza mukama yebazibwe bingi naye nja kweyongera nkolechi tujja beyongera tubimaleyo wikejja ne kankomawo tugenda kubanga twiwangana ebirabo wikeno kama yebazibwe era njagala okubaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja era nga tumalako omwaka tugenda kugumalira mu maanyi mukama yebazibwe njagala gwagenda okugamba nti ngenda mu chacho kusaba kusate first okwate sala banangu osabe sawa mukaga zigenda okona ng'omutwe oguli ku ttaka evivi nga liri ku ttaka wali ng'okuta sala mukama yebazibwe nawe abamu inzo okubanga jembera teriyo makanisa na yefu ni nsonda otulosa bie mukama yebazibwe kati nkunga bana abali wano mu eriene yafe bensaba nabo baba weleza banangi bana ye mujetu sabe kusati first egenda kubera overnight tugenda kusaba tugenda kuate sala mukama yebazibwe ya kuba muzanyo gwauli anti ogenda kujja buzirwa kinyuma nze ngamba wandi baddo sigala ya waka naye gwauli anti ya kunonya katona ne meme yonna jangu tusabe mulinyirya mukama afi Yesu Kristo ne katona anakuwa mutima gwe kuguyayanira amina tugenda kusaba njakala tuzinge ko Bible yaffe tugenda kusaba olunaku luno olwaleero mukama atuwe kisa tugabe kisani de tugabe kituteekeddwa okugaba siso kugaba bintu byetwako wedda siso kugaba bintu bivundu mukama yebazibwe muno nakuteeka mu ekirabo almost kiweze mitwalo nga 10 eze Kampala obakale mitwalo 5 gwe n'omuwe kirabo nga kya mutwalo gumu really is chikola daladala makulu okwagala bubana okwagala otole kirunoga onoka mu changing dress yange kama yebazibwe onoka mufunire engatto ya winter n'okwata ebintu ng'okiraba nti ddala kintu kino bwe nakiwa omuntu ddala ajja kusiima pandi kwe kubeera okwagala okwannamaddala sunja tuzengeko Bible yaffe tukwate sala obudde bulinga obutugenzeeko naye tugenda kumala saawa 3 n'ekitundu tugenda kusabira eddakiika 16 nzikiriza nti Katonda afajja kuwulira esaala eyo mukama yebazibwe ajja kiwulira njagala oyimuse eddoboozi lyo ogulumize mukama omusinze kubanga wakitiibwa teri ya mwenkana mukama teri ya mufanana Katonda afi wa kisa kingi mukama wa kwagala ye Katonda alina okwagala okungi ye Katonda alina okwagala okuteekulumbaza okwagala okulimu ekisa okwagala okwannamaddala owooluganda njagala osinze mukama njagala omugulumize mukama omugambe mukama webale kutwagala webale okunjagala nze Katonda wange ddala singa tewanjagala niyandi njagadde abalala bonna bancyayine mukama osigadde okyanjagala ombeereddewo mu buli mbeera yonna n'onyiga ebiwundu ebiri ku mutima gwange mukama n'onzijuza okwagala ekyamazima mbadde sirina kwagala naye Katonda wange n'okumpa mukama kyenva nkusinza
mukama chimba nkugulumiza musinze kiro kyolwalero mukama mugulumiza oyo kabaka wabakabaka muwe kitiibwa Katonda waffe kubanga yalina okwagala kwetunoonya ye Katonda agaba ekisa ekyokwagala ye Katonda alina okwagala okutaliko bukwakkulizo ne bwe tuba tumusobeza asigala atwagala ne bwe tuva maaso ge asigala gyatunoonya n'atugamba baana bange mukomeewo tulaba wano Yesu Kristo bwe yakomererwa ku musaalaba yayagala abantu abaamukomerera ku musaalaba n'agamba kitangu basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola mulokole naawe beera n'okwagala okwo okwannamaddala gwe omusabi yenna gwandaba era mpuliriza yingira mu kwagala kwa Kristo beera n'okwagala okwannamaddala bw'oba okyabulamu mu kwagala gamba mukama nzijuza n'okwagala mugambe mukama mpaayo omutima gwange ogujjuza okwagala mpaayo emmeeme yange ogijjuza okwagala njagala njagala abalabe bange njagala njagala babatanjagala njagala njagale awatali bukwakkulizo awatali kwekulumbaza awatali Katonda wange kwegulumiza awatali bukwakkulizo bonna mbeere n'okwagala okwo mukama nga kwe watuwa Katonda wange mukama taata tuzze maaso go tuzze kabaka wabakabaka Yesu tuzze okwoola erinnya lyo mukama erinnya eryo eririmu okwagala erinnya eryo eritalemererwa mukama erinnya eryo ery'amaanyi erinnya eryo ery'obuyinza erituwanguza buli mbeera mukama erituwanguza obukyayi erituwanguza obutaagala balabe baffe erituwanguza buli mbeera eya sitaani mukama kabaka wabakabaka Yesu twesoddeyo tuvuddeyo mukama tuzze masogo tuzze ku namulonde yekisa mukama gwe Katonda yatumanya nga tetunaba kumanya mukama taata tuzze otuwa okwagala Katonda wange tuzze mukama otujuza okwagala ku Katonda wange kubanga okwagala ku mukama bwe kunaabeera mu ffe kitange tugenda kusobola okwagala abatwetoolodde mukama tugenda kusobola okwagala abasumba baffe tugenda kusobola okwagala bakyala baffe tugenda kusobola okwagala baami baffe mukama nga ne bwankubadde bayina bye bakoze ebitunyiza mukama tugenda kubaagala kubanga okwagala tekwekulumbaza okwagala tekulina bukwakkulizo twagale mu buli mbeera yonna twagale awatali kwekulumbaza mukama Yesu tuyambe Yesu tuwe kisa Katonda wange tuwe kisa ekyagala mukama tuwe omutima ogwagala mukama tuwe okwagala Katonda wange okwannamaddala mukama okwagala okwo okulimu ekisa ekingi Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu sinza mukama gwandaba sinza mukama gwampuliriza leka Katonda waffe akuwa okwagala nga bwe tuli mu wiiki eno ey'amazaalibwa ga Yesu Kristo leka wabeerewo ekisa ekikutomera ekisa ekyokwagala kikuyiikire nga nkuba olunaku luno olwaliro ng'owulidde essaala eno ng'owulidde kwagala mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu mugambe mukama mbadde sirina kwagala mbadde saagala baana bange mbadde saagala mwami wange mbadde saagala mukyala wange abansobya nga nkyawa bakyawe abanvuma bonna mbadde nabanyiigira nga kigenda kutwala mwaka nga ŋŋaanya okubasonyiwa naye olunaku lwaleero mukama kempulidde ku kigambo kyo ompa okwagala mukama onteekamu okwagala njagale kanisa yange njagale baweereza bannange mukama ne bwankubadde banjogeddeko ebisongovu ne bwankubadde bo tebanjagala mukama nze leka nkole okwagalako leka nkole ng'ekigambo kyo bwe kigamba mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nneme kusosolaani nneme kukyawaani naye mbaagale nga bwe batwagala mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu Katonda waffe tukuwe ekitiibwa n'amatendo mukama tukugulumiza gwe Katonda ayinza byonna mukama siwali walinga gwe Yesu siwali wakwenkana mukama
tuze n'olwaleero kitange ndeeta abakyala n'abakazi mukama abandaba ku online era abampuliriza Katonda wange mu mawanga gye basinziira okundaba mukama mu mawanga gye babeera Katonda wange mukama bonnamba lese tata masogo nga tusooka okwenenya Katonda wange obutali butuukirivu bwaffe bwonna mukama tusaasire Katonda wange tetubadde na kwagala mukama tetwagadde balabe baffe mukama tetukwagadde nga bwe tulina kwagala Katonda wange mukama tubadde n'okwekulumbaza tubadde Katonda waffe ssebo twegulumiza mukama nga tugamba ffe tetusobola kwagala ng'abantu twagalamu bamunabamu mukama abantu tubasosolamu be twagala Katonda wange tulina be twakyawedda mukama tulina abantu ku lubi abo ne tubagamba twabajjako engalo era twabakyayira ddala Katonda waffe abatunyiza tubadde twabatereka munda mitima gyaffe mukama nga ne bayise tetwagala kuyitawo Katonda waffe tubalengerereri mukama ne tukwata kubo ddala Katonda waffe era nga bwe tubalabako mukama twogera ebiso twogera ebisongovu twogera ebiwanvu Katonda wange ne tutandika n'okubapangira enkwe mukama ez'okwagala okubasulamu accident ez'okwagala okubata ez'okwagala okubamalawo Katonda waffe tubakyaye mukama abaka wabaka baka kitange otusasira omusumba omulungi kubanga okwagala tekubadde munda muffe mukama tetubadde na kwagala kuwatu wa Katonda waffe mukama tusasire tusonyiwe omwesigwa munnange otwagadde tata naye tetwagadde baana bo munnange otwagadde mukama naye tetukwagadde Katonda waffe tuvudde ne maso go mukama olwokuba tulaba nga totukoledde bye twagala ne tukukyawa Katonda waffe naye otusasire sire otusonyiwe kitange twemulugunyiza mukama lwa butakwagala Katonda waffe ne tulabanga atakyatwagala ne tulabanga yatukyawa mukama ne tulabanga atasobola kutukolera tusabye sala mukama n'olwawo okuziddamu ne tugamba ddala ososola feto twagala mukama naffe ne kituletera tata okukyawa munnange ne kituletera mukama okuva masogo na yireko otusasire otusonyiwe kabaka wabakabaka olunaku luno olwa alero mukama tukomyewo masogo mukama otunaze n'omusaigo tata otujemu Katonda wange obuchayi mukama bwe tubadde tulina munda mitima obuchayi bwe tubadde tulina ku mikwano gyaffe ku baana baffe ku bazadde baffe ku stepmother baffe ku basenga baffe mukama tubadde twabachawa tubadde twabavaako nga twabajjako engalo Katonda waffe mukama tusonyiwe tusasire kitange abamu balina bye batukola naye ne tugana okubasonyiwa ne tubakyayira ddala Katonda waffe naireko tusasire eko tusonyiwe kabaka wabakabaka tuwe ekise ky'okuwagala bannaffe tuwe ekise ky'okwagala mikwano gyaffe tuwe ekise ky'okwagala mikwano gyaffe aba batukola obubi mukama tuwe ekisa tubasonyiwe ate tubagale Katonda waffe tuwe ekisa mukama eky'okugaba nga kyetugaba tukigaba tukijja ddala ku ntobo y'emitima gyaffe mukama Katonda waffe tuyambe tuyambe mukama ku lw'omubiri gwa Kristu tuyambe twagale bannaffe ku lw'ennyumba yo mukama tuyambe twagale mikwano gyaffe twagale abami baffe mukama twagale bakyala baffe Katonda wange mu linnya lya Yesu Kristu omwana wa Katonda omulamu tusasire wonna mukama wetubadde tufunye kitange obutakanya mukama wetubadde tufunye Katonda wange obutakanya obutakiriziganya mukama tusasire tusonyiwe kitange tuva ku nsonga ntono mukama tata ne tutabangule mitima ne tuyomba Katonda wange ne tweyogerera ebisongo mukama lwansonga tetubadde na kwagala mukama nga era botuddize ekisa otuddize omukisa Katonda wange ogw'okwagala mukama okwagala okwannamaddala mukama kabaka abakabaka tuyambe Dawudi kyava ayogera mu zabbule mukama eya 5:1 timunange tonzijako mwoyo wo so tonzijako mukono gwo tongoba woli mukama naffe tata tusasire tusasire munange totujako mwoyo wo totujako mwoyo wakwagala tujjako mukono gwo mukama kubanga omulabe nagenda kutuzikiriza tuyambe tata otuddize kisa tunaze n'omusaigo mu linnya lya Yesu Kristu omwana wa Katonda omulamu ko olw'omusaigo wa Yesu gukunaze gukunaze mu manyi ag'omwoyo mutukuvu mukama tunaze nazo mukyalo oyo eyenenyeza nazo musajja oyo eyenenyeza mukama kagano tandika okuyita okwagala okwagala kukomewo munda mugwe okwagala kukomewo
munda motema go mumanya go moyo motokovu tuyita omoyo wa Katonda oyo moyo wokwagala olunaku luno olwaliro ajja tule munda mitima jaffe hatujuso okwagala twagala watalibu kwa kulizo twagale bannaffe awatalibu kwa kulizo twagale bannaffe nga tuba wakukyokulya nga bweri sekukulu nga bwe tuli mu wiki eyokugaba tata tujuso okwagala tugabe awatalibu kwa kulizo tugabe kwebyo mukama byatuwadde tugabe kwebyo ebirungi mukama byatuwadde siso gaba bintu byetukoye siso kugaba bintu bivundu siso kweyagaliza nga fefeka siso kubera bannakyemalira siso kwagaliza famire za fezoka naye tujukireyo n'abanaku abatalina kebalina tujukire abababera ku nguudo tujukire abo abali aho ngagamba tisinga nange nfunayo ayinza okumpa kokulya olunaku luno olwalero omwoyo wa Katonda uya kumamira omwoyo wa Katonda uya jule memeyo omwoyo wa mukama chalira omukyalo oyo abadde talina kwagala chalira omusajja oyo abadde talina kwagala mumanya gomoyo mutukuvu ayagale mukyala we ne memeye yonna n'okwagala kwe kwonna ayagale mama we ne memeye yonna n'okwagala kwe kwonna ayagala abaana be ne memeye yonna n'okwagala kwe kwonna muno mulimu abantu ng'oli yakyawa abaana be mulimu abantu ng'oli yakyawa mukyala we ng'oli yakyawa musajja we naye olunaku lwaliro omwoyo wa Katonda wuyo mutolo olunaku lwaliro receiving omwoyo w'okwagala receiving omwoyo w'essanyu receiving omwoyo w'ekisa receiving omwoyo oyo atalemererwa mera olunaku lwaliro leka kujule atule munda mutima gwo okole emirimu gye bwa Katonda okole emirimu egitali gya bulijjo n'abantu baneewuunya n'abantu bajja kutegeera kiddala Katonda ali mu ggwe n'abaana abeera banoonya Yesu banaamusanga naawe kubanga omwoyo wa Katonda laba kujula amaze okutuula munda mu ggwe kaakano tandika okukola emirimu gy'obwa Katonda gamba mukama ngenda kugaba gamba mukama ngenda kwagala abalabe bange ngenda kusonyiwa oyo abadde yansobya ngenda kusonyiwa abekika kyange ababadde banyiza ababadde bandoga ababadde banchawa nga banda banjavu wadde olunaku lwaliro leka mukama omwoyo mutukuvu akuyambe akuwanirire okole ebyo bwa Katonda okole ekyo mukama kyakwetagisa okukola mumanya gomoyo mutukuvu tandika okumenya menya amanyi gomubi gabadde gakuziisa okwagala tandika okumenyamenya ekyo kibadde kikutuula munda mu ggwe nekikuleetera okwetamwa n'okukyawa n'otabuka n'abantu abantu ne bakukyawa n'oleetera abantu okukyawa nga toyina ky'obakoze tandika okukimenya ku bulamu obwo bwewonge musaayi famire yo giwonge musaayi obulamu bwo buwonge musaayi meme yo giwonge musaayi otandika okumenyamenya ekyo ekibadde kyakutuulamu kikuleetedde okukyawa abantu ekikuleetedde okukyayibwa olunaku lwaleero kimenye kikutule mumanya gomoyo mutukuvu kyajja olw'eddogo kyajja nga bakisindise busindisi kyajja olwa saddaaka gye baawaayo ku lw'obulamu bwo olabakola bintu bantu kukyawa awatali nsonga olabakubeera nga buli muntu omwetamwa buli muntu gw'olaba akufaananira bubi akulabikira bulala naye Yesu olwaleero akuwa amaanyi okukutula ekyo ekibadde kikwambala kikuleetera okukyawa abantu ekikuleetera okwetamu abantu ekikuleetera okubeera nga togaba ekikuleetera okubeera nga gwe weetamwa buli mbeera yonna w'otula owulira tojjawo w'obeera owulira toyagala kubeerawo naye Yesu akuyamba olwaleero awanirira emmeme yo okubeera ng'olina w'otuuka eddaala ly'ogendako ery'okugaba ery'okwagala mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu Katonda waffe agambye okwagala tekwegulumiza tekwegulumbasa kubeera n'ekisa naawe olwaleero wulira ng'oyambala ekisa ekyokwagala wulira ng'oyambala ekisa ekyokugaba wulira ng'oyambala ekisa ekyokusonyiwa mumanya ag'omwoyo mutukuvu weyambula okwegulumiza kwonna
weyambulo kwe kurumbaza kunagona mumanya gomo yomo tokovu weyambulo buchayi weyambulo busongo weyambulo kwe tamwa mumanya gomo yomo tokovu chemenye chikotole kovula mubo kotole chikoligecho kubanguru wa mafuta haga kufukibu wako horuna kuruwalilo gakotole chikoligo kotole chikoligo chobu chayi kotole chikoligo chobu sungu kotole chikoligo chobu tasonywa horuna kurunoruwalilo leko moyo wa katonda hakuwa nilile hakuwa manye mamanya gomo ya motokovu oyagala watalibu kwa kulizo oyagala omwagalu awoyo awatalibu kwa kulizo oyagale mochala wo mombera yona obafana nacha omwagale ato mugumenkerese omwagazi solwe chisa omwagazi solwa kristo mamanya gomo ya motokovu yengera mumpia za katonda yengera mumanye ga katonda yengera mbulunji wa katonda boto wona sobola okukolo kwa gala kwa katonda jawo bukakanya vumonda motemago jawo kwe kurumba za monda motemago jawo kwe gurumi za monda motemago leko moyo mutokofu hakuwa manye okole choteke duo kukola mwa kabaka wa katonda heche chila ganti dala oina katonda yuto moyo wa katonda mukabili lolu nakuluwa lelo omogambo moyo wa mukama omoyo wo kwa gala nkwetaga omoyo wechi sankwetaga omoyo wa mazima nkwetaga omoyo yo asonyi wankwetaga oruna kuluno ruwalero leko moyo wa katonda tule mugwe leko moyo wa katonda kuwanirire akuteke kechisa okole chotoke dokukola mu bwakabaka bwa katonda mole nyali ya Yesu Kristo mwana wa katonda mulamu ngatwetegekera mazali waga Yesu Kristo leka mukama kuwechisa olya sekukure nonje ekuberere ya sanyu ekuberere ya mirembe ngabe wacha wabono basonyihe ngana abali bakunyegera bako miyo joli mori nyali ya Yesu Kristo omwana wa katondo mulamu kubango mazoku yingizo moyo wokwagala amazoku tulamunda mugwe lekola bobulunji bwa katonda wicheno mori nyali ya Yesu Kristo omwana wa katondo mulamu nkusabide chisa chikubereke chokwagala kusabide moyo we mireme omoyo wesanyu abere kobola mubo omaleko mwaka guno ngoli oli bulamu ngoli kwagala ngoli sanyu mumanya gomo ya mutukufu no mwako guja gukoberero gwesanyu atero gwe mirembe muri nyali ya Yesu Kristo omwana wa katonda omulamu tukuwe chitibwa na matendo mukama tukugulumizira tukusinza mukama teri ya kufana na mukama teri ya kwenkana twale chitibwa na matendo mukama era njagala nnyo kubebaza mwenna abekumide ku mukutu guno temukowanga ekisa kya katonda kyongere okubanyweza mugenda kulaba obulungi bwe kitafaina watu twala aline dalali lyagenda okutongerako ndayiranga nti akatonda teri agenda kusigala kyekimu fenna tugenda kuwangula bambi mbatumidde nnyo dero sijja kubasoma manya naye mbatumidde nnyo mwe nabe kumira ku mukutu manyi mundaba Ivrini Kajumba Sister Lydia Haba Muchala tumimbi siwe sikola mwami Sserunjogi Nicholas omwami wango mulungi Melissa Muchala Chibira ne producer wange gwendi naye wano mu studio Chibira Arnold na balala mwena bambi walone muchala Nisima bambi n'abalala mwenna abesobodde ku mentioning amannya n'engomwoyo mutukuvu oyo alaba mu kyama abalaba bambi mukola kinene nnyo okwekumira ku mukutu guno era saagala mukome wano Katonda afe waali abategekedde package ya muweeri mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu mukama ayina w'abatwala era ayina ky'agenda okubongerako mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri so tuddiza mukama ekitiibwa n'ettendo musule bulungi mwiraba.